Abakyala bangi bazibasanga okusoomoozebwa olw'abaami baabwe obutabakkiriza kuva waka, olwo ne balinda ssente z'akameezi oluusi ne zitabamala, ekiviirako amaka agamu okusattulukuka. Wakati mu kumalawo okusoomoozebwa kuno, ekibiina ky'obwannakyewa ekya Street Business School kyavaayo ne kikwata abakyala bano ku mukono, abazze beekuumira ewaka nga tebalina kye bakola okubatandikirawo okusomesebwa misomo gy'ebyemikono omuli n'egy'omutwe, okulaba nga babaako kye bayiga okusobola okwetandikirawo bizinensi entonotono ezibakulaakulanya. Kubanga kati nze mu wiki wembanga akoze amagoba nfunamu emitwalo nga mukaaga egy'amagoba mu wiki. Ebini Mondango n'essenkulu w'ekibiina kino eky'obwannakyewa kya Street Business School agamba nti basobola okukunganya abakyala bano omuli n'abo ababundabunda okuva mu nsi ezirimu entalo, okulaba nga balina essuubi nate okukunganya abakyala abalala okulaba nga babakwata ku mukono abasoba mu kakadde kamu. Abakugguse mu ngeri gye bayinza okutandikawo bizinesi zaabwe oba gye basobola okuziddukanyamu okuzikuza ne zigaziwa ne zibeera nnene. Beera waka ne balaba TV nga tebalina mirimu gye bakola. Abamu bamaama, abamu bakyala bannamwandu, naye tulinamu n'abakyala abamu nga bambi nga babundabunda baveeyo, abamu bava Congo, bava mu nsi ezituliraanye zirimu obutabanguko. Naye ne mu gurupu muno tubaddemuko n'abaami abatonotono kye tutatera kubeera nakyo. Wakati mu kwongera okulaakulanya abakyala b'eggwanga, Evelyn Mondo wano walagidde obwetaavu bwa gavumenti okwongera okubangula abakyala engeri gye balina okukozesaamu ensimbi ez'okwekulaakulanyiza parish development model okusobola okumanya engeri gye balina okuzikozesaamu basobole okwekulaakulanya. Bagadde okutuukirira abantu bangi, tunoonya essente tugambe tuli kibiina ky'abannakyo. Twagala omwaka guno ogutandika mu July, omwaka gwaffe ogutandika mu July paka mu June ogujja, twagala kusomesanga Faba Street Business School mu Uganda abakyala 2,500. Bannange twetaaga ensimbi ezinatusobozesa okutuuka eri abakyala abo 2,500. Wabula nga buli mulimu bwe gutabulamu okusoomoozebwa, Evelyn agamba nti bazze basanga okusoomoozebwa okw'amaanyi mu bakyala bano nga mukuno mwe muli eky'abaami okusigala nga babakotoggera nga babagaana okwetaba mu nteekateeka eno. Abaami abamu tebakkiriza bakyala baabwe kujja mu misomo. Oba oluusi omukyala bw'ajja mu ssomo n'ayigaba okutandika bizinensi n'abeera ng'ayagala okukola, abaami abamu tebabakkiriza kugenda mu maaso na kuva waka na kugenda kukola. So tukubiriza abaami bannange kukkiriza abakyala bakole. Abamu ku bakyala be twogeddeko nabo mulina abo abajja okubundabunda basanyukidde enteekateeka ekibiina kya Street Business School yabaleetera okulaba nga beekulaakulanya. Ebintu byatusomesezza bingi ate nga bituyamba naye ate nga tubadde tetubimanyi. Tulina waka ebikozesebwa naye nga tetusobola kukola ki, tetusobola kubeera nga tukola ki, tubaako kye tukola. Ne tutuula waka ne tulinda ez'akameeza. Ebiseera ebisinga bamu tubadde tukola ng'omwana amaze kufa, bafiiddemu akisidenti oba alwadde n'afa, olwo n'olyoka ozuukuka obwongo kuba tweyita nti tuli bakyala tulina kuweebwa buweebwa. Njagala nnyo n'ebyokwekulaakulanya era guno omusomo gwanyamba okuzuukusa obwongo bwange n'embeera nga kati bizinensi yange nali njirina naye nayongeramu. Bino byonna ebijjidde nga bakyala basoba mu 15 be bafulumiziddwa oluvannyuma lw'okubangula ekibiina kino mu by'emikono wamu n'ebyomutwe. Kale Nakibuule, Gavt TV, Amasukulu.